Mbalamusizzaako nsuubira muli bulungi nnyo. Nabakoleddeko story esooka egamba nti Bobi Wine agenda mu kkooti. Ekyo mwakitegedde. Kati oluvannyuma lwa bannaffe aba b'e NUP okuwangula naddala ababaka baasalawo batuuze press conference ku Sunday. Press conference eno gye baatuuza baali bakulembeddwamu omubaka amyuka Matias Mpuuga amyuka Bobi Wine oba amyuka omukulembeze w'e NUP mu Buganda yatuuza banne. Nebara bechokola bano abagamba nti bagenda mu kkooti kutwala misango era bagaba balina obujulizi mu bitundu gye baawangula obulaga nti obulaga real results ze baafuna era obulaga nti omukulu ssentebe byabakama nti byalangirira byali bikyamu okusinziira ku babaka bano abaatudde bano press conference bagikoledde wali ku NUP offices zaabwe mumanyiwo wabaddewo bangi nnyo ab'enjawulo nga bawangudde bamedadi basegirinya n'abasigadde engeri gye bawangudde mbu bagamba mu bitundu gye baba balina obujulizi obulaga. Kantwale obudde munzikirize ensome ku bino ebintu nsobole okubeera clear enough. Manyi tuya mawulire bino mulimu ebiteetaaga kuteebereza. Story yaabwe si mpanvu nnyo, kandi basomere mugitegeere tujja gitematemamu. Mu bujulizi bwe balina balumiriza nti obululu obwabbiddwa ku district n'obwalangiriddwa mu buli kifo awalonderwa bungi okusinga obwalabikidde mu byalangiriddwa ssentebe w'akakiiko. Eyo akavuyo okusinga akaluka n'akavuyo kabadde nnyo ku district saawo. Ngeno biva biri clear ne awo ku district yawo wabadde okugoya amayuni awo. Tolina munnayuganda gw'obuuza bintu n'akunyonyola nga byabadde. Fubira tulabirawo nga byabaka majja n'asoma naye many Ugandans did not understand what happened exactly. So bano bagamba nti they have exactly nti obululu bwadde bungiko tebyategerekese naffe tetwabitegedde bulungi ewaka byalangiridde yatusena okutugamba Uganda is a constituency ninga kale then bano still bagamba babakanya omuwendo gw'abantu abataalonze mu Buganda nga kumpi buli district za Buganda abaalonze baalagiddwa nga bali 40 to 50% ne bagamba nti mu district nga Wakiso akakiiko kaalaze nti abalonzi bali milioni yembe mitwalo 15 14 n'ezigwamu. Abaalonze baabadde mitwalo 46 mu 45 abenkana 39.39 songa mu district naddala mu bugwanjuba Museveni gye yawangudde abalonzi abaakubye obululu baasobye mu 19.10 kati bano bagamba nti government yalaga nti district za Buganda abantu mu baalonda batono mbu ku buli 10 abantu 3-4-5 be baalonze. Ekyokulabirako ne bawa ekyomu Wakiso nga kiraga abeewandiisa okulonda baali bangi miliyoni emu n'emitwalo nga 10 naye mbu ate abalonze baddeko 46 bokka. Ababaka bano abaawangudde bagamba si kituufu mbu ate ebiva mu West Museveni gy'asinze okuwangula biraga nti abalonze bo baali bangi eri 80% ku beewandiisa baalonda. Kyekyekyo ne bagambyeko nga mbasomera districts bobo ne zeyawangudde nti bakulaga nti Bobi we yawangula abalonzi tebaali bangi ne gapu yali ntono ate Museveni gye yawangulanga nnyo 87% kati muno bagamba buli kimba kirina ekiraga emiwendo emituufu. Kyagulanyi ye yasoose kuwakanya ebyavudde mu kulonda n'ategeeza nga bagenda mu kkooti era agamba nti ye yawangudde kyokka obululu bwe ne bubbibwa. Wano wansi ndabawo era aba NUP nga bagamba nti Museveni yawangula mukyamu. Eggulu ab'NUP nga bakulirwa omumyuka wa ssentebe mu Buganda Matias Mpuuga baatuza olukungaana ku kitebe kyabwe kye Kamwokya ne bategeeza nti okusinziira ku biwandiiko byabwe n'obujulizi bwe balina mu disitulikiti ez'enjawulo mu ggwanga ebyalangiriddwa byabadde bikyamu n'olwekyo Museveni yawangudde mu bukyamu okusinziira ku Mpuuga ye bw'ati bw'agamba. Then Mpuuga eyawangudde okukiikirira ab'ennyendo alumiriza nti akakiiko k'ebyokulonda kaakoze byakyo ne kava ku makubo amalambulukufu agalina okuyitibwamu okulangirira obululu n'olwekyo bagenda mu kkooti. Then wano wansinda bawo kuvumirira bavumidde bannamagye yagasseeko nti Mpuuga nti Kyagulanyi yasibiddwa mu maka ge era takkirizibwa wadde kugenda kugula mmere oba alina musango lwaki tebamutwala mu kkooti. Mpuuga bwe yayongeddeko yavumiridde amagye n'ebitongole by'okwerinda
okwata abantu baabwe abali mu nkungaana abali mu kukungaanya empapula okuli ebyavudde mu kulonda mu buli kitundu ekyeggwanga. Waliwo story zayitinga nawo nti bejenti bakyagulanyi bangi bwe baakwatibwa ebyonna ababaka bano babyogeddeko. Then ebyavuddemu tubirina bagamba mbu buba birina ebituufu batya naye ne bwe banaakwata abaana ba NUP si bakapere era ebyavudde mu buli kitundu babirina bwe yagasseeko. Yakubiriza abawagizi baabwe ne bannayuganda nti ebyabaddewo ye yakiyise kubba obululu bwa NUP obutabajja ku mulamwa. So bwe gutyo bwe guli, bano bagamba they are ready to go to court. Ate ekirala bagamba balina n'obujulizi obuluma obulumiriza obuluma nti olubabbibwa era bagamba bukunganyiza and they are ready and ready to go to court okusobola okubanga ensonga zino baziggusa balaba ate we zinaakoma. Kale nno biibyo ebiri awo eri bannaffe abo aba NUP bagamba obujulizi babufunye naddala ba member of parliament abawangudde oluŋŋaana baalukubira awo ku ofiisi zaabwe za NUP wali we babeera e Kamwokya. Kale byebyo.